Kitalo nnyo, kitalo ddala. Taata Ward Grace amaze n'afa. Aziikiddwa olunaku olwaleero mu sayidi z'emikono eri ekiyunga. Yafudde ki? Taata Ward Grace tugenda mujjukirako bbanga eriyiseeko emabega ye mukyala eyali omuyimbi eyafiira mu kabenje akalimba Ronald Alimpa. Ke baafuna bwe baali nga bava okupafoominga ku bizinga ezil. Abwe kityo, taata we naye amaze n'afa. Yino obutawukanako nnyo na muwala we, ngenda kugamba nti naye afudde kabenje. Afudde kabenje era aziikiddwa olunaku olwaleero sayidi z'emikono ekiyunga. Bw'atyo bamuziise era abazadde boogedde bingi, boogedde bamujjukirako n'abookukyalo bw'atyo ne boogera bye babadde bamujjukirako ne bamumanyiko ng'abadde ng'omusajja omukozi, omusajja omupambanyi era omusajja ayagala abaana be n'omusajja abadde alabirira famire ye obulungi ennyo. Kino nno kirekawa maama. Maama asigadde mu kiyongobero ky'amaanyi ng'okwo kuliko asigazza omulimu gw'okulabirira b'abaana be wamu n'abaana b'abaana be abamu ku abo abagenzi bamuvaako. Emabegako wali twakugamba nti Ward Grace yali mpagi nnene nnyo mu famire eno. Nabwekityo bwe yavaawo famire yeesikamuko naye ate kati mu bbanga ttini mu kaseera mpaawo kaaga bw'atyo ne taata Ward Grace atuvudde ku mwoyo, atuvudde ku mutima. Tugenda kuba tukunoonyeza ku maama Ward Grace enkya tumukuleetereko atunnyonnyole atunyonyola akawonvu n'akakko. Nabwe kityo mbasaba mwina mwina abana abasobodde tujja kuba tukuteerako ennamba y'omukyalo ono ono omuyamba nga wono aba osobodde oba kusinziira mu busobozi bwo. Tuyambe bannaffe bano, tuyambe ku bazadde abadde babasireebu baffe ne babavaako ku lwa nsonga baba balese mu bbanga nga tebalina kye bakyafuna, baba beetaaga obuyambi, bamu babalekera abaana. Nabwe kityo bw'ono bawulidde sitoori eno n'ogiwa obudde n'okwatibwako ku mutima ojja kumuyamba omukyalo oyo okusinziira. Naye nga tukusaasira nnyo, tukusaasira nnyo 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 maama Ward Grace ab'okukyalo kw'abadde awangaalira mwenna mwenna tutwala okusaasira kwaffe era nga tugamba era nga tusaba nti Omukama abagumye mu mutima, abagumye mujja kusobola okubaawo ebbanga erisigadde musobole okutambuza obulamu mpola mpola ate munaye tukimanye nti eno si enkomerero y'ensi. Tukwebaza nnyo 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 mwenna abagoberezi baffe abasobodde okutuwuliriza n'abasobola okuwaayo obuyambi eri abantu be twatubaleetedde. Tubaagala nnyo era nga tubagamba tugenda kwongera okubaweereza mu nkola ennungi.